Imekutya nako gwe. Yes, okay, tugenda maaso katono nnyo. Ekirango kino katukiyiseewo. Bannaffe abakyotera Film Production bategeeza mwenna mwenna Bannayuganda. Bannaffe abakyotera Film Production be bakuzanyira firimu nga Kibaate, Kawanga ne Kateesigwa. Kaakati babwadde omukisa mwenna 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 abaana b'obuwala n'ab'obulenzi abalabika okuba ni mwagala okwenyigira n'okuzuula ebitone byammwe eby'okuzannya firimu, musobola okujja mu Kyotera Film Production, ate nga ofiisi yaabwe esangwa butereevu mu kibuga Kyotera ku luguudo lw'e Bethlehem opposite Institute, oba osobola okuleka ndi okubira ku Duncan Kataala ku namba y'essimu 0752 00 62 5. Njiddamu, kubira Duncan Kataala ku namba 0752 00 62 5, omanye ebisinga okukyotera Film Production. Naawe kennyini ayagala okuba nga ozuula ekitone n'okukizuukusa ekyokuzannya firimu, bakoowodde mwenna abaana b'obulenzi n'ab'obuwala abaagala okulabika nti muzuukusa ebitone byammwe ebyokuzannya sinema, mujje babayigirize ate nammwe mube nga mukuguka mu byokuzannya sinema. Yes, right, tugenda maaso ate nate tutandika butandisi. Eno etandikidde omulambalamba saala bakunyumiza obunyumiriza ate nate nagambye bannaffe aba Kyotera Film Productions bakutuusizzaako tutandika butandisi. So nga Duncan Digital Studios ekyali ku nyanjula egenda maaso, bakutuusizzaako nate era tolina kulekani osubwa. Efirimu by Duncan Katala Mwesije Alex, ekyali ntandikwa Duncan Katala yagikuwandiikira, so nga Kyomuhendo Angela costume designer. Bagamba Duncan Katala tadooba ye director, ate nga Ronald Omusiru nasirwalira mu location z. Duncan Katala yakoze ku editing ne visual effects. Seguya Muwadda ng'akwereza nga Baba Sumagia, Nabayunga Sandra ng'akwereza nga Nangonzi, Mwanje Steven ng'akwereza ng'Omukooki. Ekyali tandikwa Okira Ronald nga Taata Maria. Entandikwa firimu egenda maaso, Saamu Kapuru Moses Scovia nga Baker, ate nga Muwawu Joseph nga Ddembe. Ekyali nyanjula firimu egenda maaso, tutandika butandisi. Omusajja oteeka mu ccupa. Ekyali tandikwa Seguya Muwadda, tutandika butandisi. N'abayunga Sandra nga nexkurende kwali. Ekyali firimu egenda maaso, Mwanje Steven ng'akwereza ng'omukooki, so nga Okiriya Ronald nga Tata Maria. Ekyendeno firimu egenda maaso, Sam Kapul tosubwa Mutesi Scovia. Ekyali tandikwa, tutandika butandisi. Gwe baateeka mu ccupa ali muli alaajana. Ekyatandika butandisi, omusajja omuteeka mu ccupa, part two gye tutandise egenda maaso nate nga bulijjo. Nagamba evamu Emis Productions, tolina kusuubwa. Kakati bayita Nakato wetwakoma okuba tulaba Duncan Katala yakoze ku locations. Nakato, Anti nabimaze. Ebintu bye nagambye okola obimaze. Ogenda kusiiba. Kati leero saagala obe waka. Omukyalo ono yatandika okukola okwegamba engeri y'okukyapiza kyapiza bw'ayiye amagezi gonna. Omukyala eyali akola ewaka ng'omukozi n'amupangira amagezi, amugamba agendeko mukyalo ewaabwe alabe kuba ewaabwe. Kwegavanga ku mukama wa kupulaningira nigenda olekuba ewammwe. Omusajja oteeka mu ccupa, part two gye tutandika egenda maaso nate nga bulijjo. Nagambye okuva mu Emis Productions. Kati ono yagamba omusawo we amukubira namugamba, "Kyewaŋŋambye kyawedde dda, sebo jjajja." Gwe mulindwa gwalindiddwa ayina engeri jajja Omwanje Stephen Kabananda. Firimu egenda maaso, njagala weetegereze gyali gyali ng'atandika. Saagala tulwewo, ono twagala tumunyweze ng'enjegere zino talizivaamu. N'atandika okugyayo ebikola. Jjukira n'otukoma giragira nanka ntereeza tereeza teekateeka bajjajja babe nga bakimanyi saayo eyo oyo nteekateeka baba bajjajja, kuba kati tulina osooka omutuuza ku mbuliya. Embuliya tusooka omutuuza n'aba ku mbuliya. Kati wetumujja ku mbuliya, sooka onyweko, tonywa ng'eyaguze, nywa ng'aweereddwa. Bajjajja bannaye munywesezza omunagiro. Leeta gwe omunagiro wano. Ekyali tandikwa, firimu egenda maaso, tutandika butandisi. Weetegereze, kwata, kwata, nyweza. Naga kati njagala ogenda okwate ku balawo, omukwateko, omunywezeeko bwoti, mukwateko, omunyweze, nywezaawo. Egenda maaso, tukyatandika butandisi. Musajja watuwuuna eno, musajja mukulu ali eno walereranga emboleera. Ai! Ne bamuswikinga, ne bajja bamuswikinga. Efirimu egenda maaso, njagala weetegereze. Bamuswikinze mumaze, jajja omuswikinze, muswikinze, maze omuswikinga. Kati leeta wano tulabe oba tomuswikinze gwonoomanya. Saagala gambe swikinga ate aniswikinge. Kati omuntu oteekeddwa okuba ni omuswikinze bulungi, okitegedde? Weetegereze, weetegereze, tunulira. Oh! Eh, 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 eh. Gwe baswikinze, ogenda okweregereza omuswikinge wuno n'alyoka atambula ng'omuswikinge wuno avuddeyo gye bamuswikingidde. Bannange, mwana muwala ekintu kyakoze ekyokuswikinga omusajja ono, omusajja amuswikinze, omusajja bamuswikinze, musajja watu bamuswikinze, bamuswikinga, bamuswiga, ne balyoka bamusa waja. Omusajja bamutadde waja. Maama wowe, bannange, lengera ettabu, lengera ejjagaato, lengera emirerembe, lengera emiwunyo, lengera tagali, lengera firimo. We Yo! Tabu, emitawana gigino gimeingia, emitawana gigino gimeingia, kama unauona yi gimekuja. Kale nno omukyalo ono kino kye yakola yalaba kyekisinga. Omusajja ono muteeka mu sayizi mwaja awo, tagenda kuddamu kupalala. Bamukendeerezezza eddoboozi, kati eddoboozi lyalina lyakanyenyenkule. Abakazi bwe batu bwe basala amabba g'ababba baabwe. Erengera kyamukoze. Ogwowagira kati buli kimu njagala gwoba ebiragiro, ogwo gakino, ogwo gakiri. Bannange, naye okimanyi omukazi ayinza okukuloga ne bakukendeeza sayizi, n'okendera sayizi buli wamu, n'oba nga sayizi okendedde, ogenda okutandika ogira walebeko engeri y'okweyayamula nga bakukendeeza sayizi, okanya kuwulira nga olina tokyalina maanyi ga buntu ng'omusajja noyayiye, kumbe bakusala sipiidi. Omuntu yali adduka mayiro 2, otandika okuddukayo omutala gumu, n'owulira nga ebintu tebikyatigenda bulungi. Bakazi baloga, bamanyi okutereeza abasajja n'amuloga. Kakati Ekiriwo, tunuulira ekiriwo. Kalombolombo teri kumulabako. N'agamba ekizibu ekiri ku ccupa eno gyenkuwa, omusajja ono mwe tumutadde teba kumulaba, tewali kulaba ku musajja ono. Muno. Omuntu yenna agezaako okulaba ku musajja ono Ekibuno. aba aleese obuzibu. Era eccupa mwe tumutadde bamuyita kibunoomu. Oli. Kibunoomu tazanyirwako. Egenda maaso, omusajja oteeka mu cupa pattu kibunoomu omulabye. We walibaawo amulabako omulala, munnange gwolimanya ekyo nkubuulidde. Saagala ogambe sagamba, buli kimu kyokola kyonna njagala obeere ng'oli mweteefuteefu. Nenjanja ekyo kyangu, engenda muggalira mitafu nga ye atali yabanfunze maama nti ekyo nkikugambye. Kansubire kyeŋŋambye okitegedde bulungi. Saagala obeere nga weebuzaabuza wadde okuteekawo embeera. Nze nkubuulidde, weetegereze. Ono ng'alaajana, bannange, munzize mu cupa, munzijeeyo, munzijeeyo jajja nantema. Wulira akajanja bakagalidde, leetaana akajanja ko. Omukazi n'ayoola akajanja koolyo, ojja kundaba n'ayoola akajanja ke, weetegereze. Biki byoŋŋamba? Ehe. Onziramu nga nti tambula ofema mu maka gange. Ogenda okudda eno gwe baagira ono yakutwala mu mindi, oyo oyo bamugobye. Okudda ewokiri ate toyinaako wootudde, noonyaawo, leka kunoonya butuuliro mu maka ga banno. Gwe nnyabo. Eŋŋambo zino. Ekyo kiki ekigenda maaso? Lwaki obeera mu ŋŋambo buli kati? Ayina eŋŋambo. Kali osanze mu ŋŋambo ki? Ki zonsanzeemu? Oŋŋambo ki zosanze twogera? Nkuba. Osanze twogera ki? Namugamba buli aki kyosanze. Naku nobeera mu Bw'obeera mu ŋŋambo tolinaako byamakulu byolina kukola wano. Gana. Buli kaseera muzunga wono siba amaka gange. Kirala kyembuuza, gwoba wasanze. Gano amaka maka nago. Owulire, obuuza ebibuuzo, ombuuza kano maka. Kyogamba bwe nkuleeta muzigo mba sikuleese mu maka gange. Okunywera emmi. Omuzigo si maka. Kati lutule yatabuka. Kati omukyalo ono kyamwewunyiza nnyo, omwami ono bamufuuyira bulijjo emmindi addemu ku magezi, naye emmindi eringa emutabudde. Omukazi n'atabuka, tojja kuŋŋaana naye gwe kikazi gwe gwe onoba toneegendereza gwe n'ekikazi ky'ogamba nakyo nga tekiwulira buwulizi kigira okufaanana taata waakyo yakutabula. Nze nku nze ndeka, tosasiranga muntu afuuse omuddibo nga talina gyaddukira. Munange ensi eba yatabuka. Kati bakwata ebibye byonna saakumanyira. Genda gasi ya bululu, genda genda, va wano, saagala saagala, genda ewammwe, genda. Bamugobye, genda. Ewammwe nja kutta. Amugobye omuntu bagambye ku muzeegu omubi, naye toyagala kukkiriza oba oli mu mputuki. Kati bamugobye. Emindi yagifuula sweet, agiyonka ku makya, mutuntu lwaggulo. Kati leero gwe bafuuyidde emindi oba yaliko kagoba mindi. Kati tugenda okudda eyo. So yenanga omwana ono. How you think? Nayo nzerenge. Kumbe Ronald omusiru ali eno ali mu kufata maali ane. Katonda, abaana bano balina omukwano, abaana balina omukwano. Lengere. Ii, senga nze ndi awo. Wali olabyeko neiba nga ajjudde otunyama n'olaba nga gwosaanidde obaawo nga neiba ajjudde olunyama. Jasa mpiseeko awo. Okimanyi omuwala oli gwe wali naye? Banange Jasa. Omusajja ne jasi ng'anyweza jasi bulala, ate watuga jasi wuwo. Ekintu kya jasi kino lwaki tukyogereramu amazima nti si wuwo? Kakkana kumbe kasepeewo lwe yasembayo genda ewa jasi zaali ngwala. Kali lwogera ku jasi ne bbaawe obanga amwagaliza empisa didda maaso awo. Brother, tugende. Naye brother, tugende. Ekintu kino luli bakuyola oli omu. Sina buzibu. Naye kawanga oyinamu embavu anze wendi bagamba omuntu akusudiye omwegenderezanga. Kakatuddako erudda. Kwegamba sijja kuliika. Bannange mukwano, mpulira nkwagala newe nga tofuluma enju, newe ngamba wano sivaawo era mbeera nkulindira no saagala kunyiiza kintu kyange. Kati Yamugaa ataagala kumunyiiza kintu kye. Olaba gwe tebakola, tewali buzibu, sente weeziri. N'amugamba byonna sente weeziri, oba oyagala kukola genda okule, nze sigala kola ale eri amatama. Kola kola. Bamuloze batadde mu cupa. Wekye. Ali muli tayinaamu wadde okwetaaya. Oh, kale baby. Efirimu egenda maaso, njagala weetegereze. Gambye mwe abato muli mutya, muli mutya? Nze tetuli. Kati tugenda okudda eno. Ongetulesera jasi. Bano tebaze kuloga jasi, baagala kuloga Ronald omusiru. Leero ajagaziwala, weetegereze. Kajasa kwewa. Jasi abadde ki? Kumbe eno ewajjajja gye bazze, owejjajja ono omutanzaniya. Bano bajjajja tebasaaga, balina amasa emisambwa mugiri mu mugundi makanzu omwo balina amajinni. Nantongo, ngoja tuangalizie wazee. Kama ye ameija kwa nini yeye amesema kintu gani kama ye bamesika ja sawa, kumbe bamesika hii. Wachana tuone hii kwanza. Umesema jasa amesikwa, wachana tuone kwanza. Bismillahirrahmanirrahim. Msikiraje. Lillahi rabbil alamin. Aha. Rasulillahi wa salatu. Bannange, bannange. Abdullah. Wuuno omusawo amanyimu ne ku ddiini era akimanyi nti oyo omutonzi w'abantu yatonda amajiini yagayinako obuyinza. Kakyovola naye asaba nnyo omutonzi w'amajiini n'abantu abe nga naye amuwa ku maanyi g'amajiini. Katugenda okudda eno, waliwo ali mu kaaba. Olabika bulungi. Ebintu sikyabitegeera bambi. Wiiki. Simanyi kyeŋŋenda kukola. Ajja nayambala nata. Wano abeera ajjawo naye olujja bw'ati nekyayita munywa olumugira ng'ayambala ng'agenda. Kakati muno oyo akaaba. Naawe olengedde. Olina okubeerawo ensonga. Nsonga kyekaabya ono, tukoze tutya? Omusajja omumanyi bulungi, oli omusajja mukulu, nze mutya, so amubeerako. Kati oli omusajja tolina womugambirako munange. Bbawoono, bbawoono yamutabukira, ajja kukyusa ngoye na kugenda. Yafunayo omukazi omulala ebbali eyo, bano takyabatwala ng'abantu. Tagula mmere, tagula mmere, takulekera byakukozesa waka. Baba, ebyo si byeŋŋamba. Yabuuza nti emmere yo tagirekaawo? Nedda, si byebyo. Biki? Waliwo ebirala. Tokyayingira hardware, tokyalaba ku mitayimbwa egyo. Muli enkoko. Takyagenda mufumbiro mukazi wattu kwefunira kakulya. Kati omusajja yatabuka. Omusajja gyasanga gyabeera tebakyamulaba, mbeera yeeyo bwetyo. Njagala weetegereze. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا Kati eno waliwo gwe bali mukulaku. Kwanza mleteni hela niwatafuti niwatafsiri vizuri. Agambye ki? Tafusiri. Kati tafusiri ate kiba ki? 20 za Tebannategeera nnyo tafisiri. Bano nga bajjayoko. Ah? الحمد لله، الحمد لله، نحن الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، الذين آمنوا. Bannange! الحمد لله رب العالمين. Bannange! والعيلة. Ah! الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله نحتاج. Alhamdulillah. الحمد لله، الحمد Ng'enyoose bulala. لله، الحمد لله، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو أحد، قل هو الله أحد، الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له Abaffe! كفوا أحد. Ah, ah. Eh. Kati olengedde togamba oyo ali mu kyokwe. Eh. Eh, kiri ewa Ronald omusiru nejjaasi. Bannange, teyageziwalira ku mwana muwala oli. Essanyu liri erikumba ono ekimutaagala, essanyu libeereko eno. Naye bano asajja balina omukwano, n'olengera nga waliwo ali mu kino eruuyi eri, ate naye eno ekimu n'ogaana njasekula binyeebwa. Kati bwe wenna ebinyu mugule ebipya, ebinu nabyo bannaye sekulira mu kinu kyabwe kirimu kimu nekisekulwamu ekyalo kiramba. Ekino ekyo si kirungi. Muko mbadde n'ensonga zenjagala twogere. Kati tugenda okudda eno, waliwo amaka agalinga agasajjuse. Ono yakubira mukoddomi we n'amugamba ayina ensonga gy'agala omumutegeezaamu, era babadde baagala boogere. Kati bagenda omukubiramuko ng'ayogeza maanyi mulala ndi, "Ah, siriiwaawo n'ebyokusoboka, sikijja kusoboka." Eh, tekijja baaba, mulinde, ni bize. Kali muli waka, nsonga ki ze mwagala okuŋŋamba? Omanyi omwannyina mwakaabakaaba nnyo, muko mukambwe. Kale muko. Kale tutegedde ssebo, toyomba. Oba yaliko mu magye? Sajja alabika yaliko mu magye. Kike. Muko engeri gy'atabuseemu alabika aliko mu magye, weetegereze. Kati mwanyina tokaaba, kati beetuma. Ono yamugamba nti toba mukaabi. Kiki kya Kakkana, bintu bijja kuba bitereera, tugenda kulanga embeera tuba kyetutereeza. Kugiza amawulire. Tofaayo, tugenda kuba tukubuulira. Kale. Amazima omuwala mwagala nga bwagambye. Kati ogenda okudda eno. Anasema banampenda sana. Mekwambia wambie. Ono awulira ayagala omuwala, bannange, mbu Waende siwezi nuka. Omuwala awulira amwagala nnyo era amufiirako. Huyu mama Weetegereze. yake sana. Agambye teyasobola kulya sente zammwe. Oyo omuwala malaya nnyo era tasobola muzza. Era wammwe. Ogenda okujja ewa jjajja, taganya okulya sente naye ez'ekigalizo nga tazibaddiza, n'agamba sente zammwe sigenda kuzirya kuba omuntu gwe mwagala nzijjeyo ali mu ali mu bwamalaya, namwe mumulaba ayagala ono n'oli n'ono. Katugenda okudda eri. Bano nga babaganye obbakolako, kuba oli bwe baba baagala okusika omuntu omuzza, alina okuba nga naye akwagala. Omuntu akwagala tayinza kuba mu ssanyu walala nga tali naawe. Omuntu akwagala alina okuba nga naye waali akulowoozaako. Kaakati bagudde ku muko eyalekawo omukyala, alina gyasula, eno takyasulayo, olusuulawo ezakameeza nga dduka, yafuuka muddusi. Kati bakoddomi be bamuguddeko. Eyandibadde ensonga entuufu. Wulira. Amawulire, lwakuba nti mmwe mukyali nnyo bavubuka, naye ffe kitukozesa ssente kuba bulungi, etukozesa kweyagala. Abakazi abo bwemulaba, bweba tunnamutuukako. Kati tugenda okudda eno. Kimanyi kati buli kimu kiri. Ono nga tagamba mukwano gwe nti weebale kunnyamba, bannange, wantwala. Musaba ki? Ebintu buli kimu kati kyenjogera kyekiba. Twaddira omwoyo gwe ne tuguteeka mu Omwoyo twagusibira mu ccupa. Bamugamba ekintu kiri nga kyakyama, tebalina kyogerako. Kati neyamutwala yendowooza talina muzizo, bamubuulira. Akimpeerawo. Wangi. Ai, kati obuyinza bwonna bwonna wano zabi. N'amugamba buli kimu nze nina obuyinza. Buli bwe saagala nagoba. Naye gwe omanyi mwana gwe, tokoma ku kusaba ebyo ebitonotono n'ebinene. Kati ng'amaka gano galaba olina oge N'amugamba ekyokugondera mu buntu obutonotono si kwolina okukoma. Okiyina. Olina okuba nga buli kimu wooli. Lazo nnyini zolina okukola. Olina okuba ni ensonga zino otegeera bulungi nnyo buli kimu ekyokukola. Efirimu egenda maaso, njagala weetegereze. Sina. Njagala weetegereze. Byonna. Kati ate tokoma ku ekyo, bwe muba munyumya olina n'omwebuuzisaako, nomubuuza naye, "Oh, baby, olinamu ebyo?" Kati naawe togaana kumubuuza wano wenyini ku channel yo. It's all about Emmy Official. Don't forget to subscribe, share, comment and like. Tubagala nnyo mwenna mwena abatuwagira. Eno yo bwetu bwesose bwerabise abankuumire. Ekirango kino katukiisewo. Bannaffe abakyotera Film Production bategeeza mwenna mwena Bannayuganda. Bannaffe abakyotera Film Production be bakuzanyira firimu nga Kibaate, Kawanga ne Kateesigwa. Kaakati babwadde omukisa mwenna mwena mwena abaana b'obwala n'ab'obulenzi abalabika okuba ni mwagala okwenyigira n'okuzuula ebitone byammwe ebyokuzanya firimu, musobola okujja mu Kyotera Film Production, ate nga woofiisi yaabwe esangwa butereevu mu kibuga Kyotera ku luguudo lw'e Bethlehem, opposite institute, oba osobola okuleka ndi okubira ku Duncan Kataala ku namba y'essimu 0752 00 62 5. Njiddamu, kubira Duncan Kataala ku namba 0752 00 62 5, omanye ebisinga okukyotera Film Production. Naawe kennyini ayagala okuba nga ozuula ekitone n'okukizuukusa ekyokuzannya firimu, bakwawodde mwenna abaana b'obulenzi n'ab'obuwala abaagala okulabika nti muzuukusa ebitone byammwe ebyokuzannya sinema, mujje babayigirize, ate nammwe mube nga mukuguka mu byokuzannya sinema.